Mukama mulungi kiseera kyonna. Nsaba tukubireko Mukama olw'obulamu bwatu olw'obudde tuwadde ne maama kiseera kyatuwadde maama yeebale kumutuwa nga siraba kweyongerayo kwogera. Abakwaya abayimba ne maama be mulaba awo bajja ne bamulaba alina oluyimba lwe yabadde asinga okwagala. Nsaba balumuyimbireko aluwulireko. Fina aguma kama akumye esaawa eno gy'olimu nkimanyi nange yantukako naye kusaba Mukama akumye Kimanyi maama oyo oluyimba olwo nebaza maama ne taata nga maama tannaziikibwa tannagenda mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nfukamira ne mwebaza mwebale okutukuza n'eddiini. Senga mwali temwatukuza abantu bano bonna tebandibaddewo tuwerekerako nga tufuna obuzibu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli lw'otakuza mwana oba omulekedde ensi emwenkulize ate ensi egonjula buli. Nebaza nnyo creative sector mwenna abazze. I'm very much surprised. Mwebale kunjagala. Mundaze omukwano ne bamutanzirika kasita muzizima. Abakwaya mwebale kwagala nnyo maama. Mwebale kumwagala. Gy'abadde awulirira emirembe ne waba alina stress. Olumu twagamanga oba atambula nnyo naye olulala bw'abeera mu kkwayo oluddako n'abeera mu bakyala nga bebimuwa emirembe. Mwebale nnyo okumwagala. Abakyala b'e Kawaala mwebale kwagala maama. Ab'okukyala e Kawaala mwebale nnyo okutwagala. Temukomaawo okutwagala. Taata yeetaaga okugumya. Saagala kwogera bingi wabula mwebale nnyo okujja kunziikirako. Nebaza State House, the President of Uganda, webale kumbeererawo. General Salim Saleh, I call you my father. The chief listener, webale nnyo kumbeerera, webale kunzaala bukkulu.
General Katumba Wamala, thank you so much. Gwe lwembeera n'ekintu kyonna nengukubira ojabuzi. Nebaza nnyo bonna abakungu ba gavumenti. Jjajja Nareiso neyanziza nnyo neyanze maama. Honorable Babalanda neyanziza nnyo neyanziike. Bannange bwe neebaza tuyinza osula wano. Bebe Cool mwannyinaze kujja. Webale nnyo gwe wakubye essimu eyasoose eyakoze byonna byonna. Mwena mwebale kumbeererawo nakummwe. Nebaza Father. Omanyi fe amaka gaffe makatuliki. Father waffe wa mu nju. Tweyanza nnyo baaba. Ekitambiro kimusa. Maama nsaba owummula emirembe. Babyogerako bekugamba lindako. Ebigambo ebigava bya fina amasanyalaze mugerwa.